Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakutenani. Ani yakumenya ukani. Yonna mu Wolokoso. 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 Mu weekend taxi. Musamba kasisa satu from Mofo Radio Simba Mpologoma enunje yedembe nkwaniriza nnyo yonna gyosinzidde okubeera mpozi ngate otumbudde lubogola Simba Empologoma enunji eyedembe ne tugamba nti ziri dakiika 10 ezakayita ku ssaawa 3 ez'okumakya Wolokoso mu weekend taxi abeera mpozi ayingirawo Sula Senyonga Mr. Mosquito Haji Titibya ate mpozi ne Ankoka Kalama ajja kubeera nga negatako gye bujjaawo ne tukugamba nti beera mpozi kakati nga weetegeka obeere nga tusobola okubeera nga tuseetulira wamu naawe nze naawe ne Ankoka Kalama nga maze okubeera mpozi nga negatako ne tugamba abantu b'ekikyusa olunaku lwankya okutongoza mpozi ate engule ya lubogola Simba jangu obeerewo mpozi nga abantu bayita mu kibuuzo kiri kye tuyita kigula lugi abantu nga batuyanira mu kabigo ojjo balabe mpozi nga ate baddamu ekibuuzo ekibayingiza engule olunaku lwankya tuggweyo akikyusa n'ebitundu ebirinaanyeewo tubagamba nti mujje mpozi wali ku Salabwa Gardens ate mpozi tubeere mpozi nga tutambuza bulungi nnyo engule ebeere mpozi nga ate etandika olunaku olw'enkya mwena mubeere mpozi nga mugwayo tugamba nti osobola okubeera mpozi nga ate owuliriza Wolokoso ne program za Radio Simbas endala ng'ogenda mpozi ku mukutu ogwa www.radio.afcloud.com ngambye www.afcloud.com osobola okubeera mpozi nga ate owuliriza Wolokoso oba osobola okugenda mpozi ate gwe ayina smartphone genda kugundi kuwale wali icon ya YouTube tekamu ekigambo nti Radio Simbas revised Wolokoso oba Sula Senyonga ogambe nti subscribe kati ogenda kubeera mpozi nga ate otufuna bulungi nnyo obeere nga ate weeberera mu bulungi nnyo tugamba nti kati essaawa zino atugenda kubeera mpozi nga tulutandika bulungi nnyo wadde nga siri mu mudu mpozi ndi bubi bulungi nnyo siri bulungi nnyo ndi awo bwentyo ndi mu kiyongobero naye nga nja kubeera mpozi nga ate ndubawa mbagamba nti Wolokoso bakyali bange siina maanyi naye nja kubeera nga ndubawa bulungi mpola oyaye yangu otobuusa bayaye ngenda kubeera nga mbabuusa naye mpulira siri bulungi munzizemu ku maanyi lutuwe muyaye waffe baajati bange muliwa baajati osanga ebanampa ku kimudu Assalamu alaikum Haji waffe omubwat Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bahajati bange haki zange mwenna Haji nawe lutuwe Okay kakati nja kubeera nga nduwa kaneka kabe ntandikirewo bantu bange Haji nawe tutandikewo ku Kinyusi where exactly babies Nyini nawe Haji Titibya Okay mbere manti siri mu mudu bulungi lwansonga ndi mu kiyongobero nasooka nengayita nti oba bintu byakusaaga newabula amazima gagendedde ddala okuvaayo mbutuufu ne gammalamu amaanyi nempulira nga wendi nzigweredde ebigambo mpozi byasembayo okutugamba ne kyali wange Kenzo ne tulowooza nti byakusaaga abakyala abasinga babeera mpozi nga balina ebigambo bye babiŋŋana nga bali ewaka bakola emirimu gyabwe omuli mpozi n'okuyimba ennyimba ez'enjawulo wabula abasajja ne tubibuusa amaaso naye nga tubeera bize lwa nsonga nti tuba tetulina nnyo budde bwabyo kumbe bibeera birina obubaka bwe butuusa bw'atyo ne Rema yayimba ennyimba nnyingi nnyo ze muze muwuliza ng'abamu muzinyumirwa nga mulowooza nti omwana ng'amanyi okusinda laavu kumbe eyo yali sigino eraga Kenzo nti munaye omukyala bamupasula dda abantu bangi babadde tebakikkiriza nti Rema kituufu yanoba ewa Kenzo naye okunoonyereza kulaga nti emyaka ng'ebiri miramba abadde yanoba mu mutima ng'era bw'atyo abadde ateekateeka okufumbirwa mpozi Dr. Sebunya
ng'abasinga balowooza nti Kabadi oba oliawo balina ekivulu kye babala, oba oliawo bakanga mu bukanzi, mpaka gy'oli abalamu wiiki eno yennyini weggwereddeko. Nenfuna mpozi kaadi 2 ezituyita okugenda mpozi ku mukolo ogw'okwanjula Rema nga yanjula bbawe Ssebunya. Ekisinza mpozi okubeera nga kintiisa nnyo ne kikakasiza ddala nti mutuufu omwana bamutwala kwe kulaba nti abantu abasajja ababiri ab'amaanyi abagenda okwogerera omukolo guno nga mbamanyi nnyo. Muzeeyi Bakiddawo nga yatwala oba yawerekera Ssebunya, ate omusajja omwami Musoke Isa nga yagenda okubeera ewaka. Ne kinkutula nnyo n'enzukira ebyali mu luyimba luno. Bw'atyo nga wetwogerera agenda kufuuka mukyala dokita. Bulijjo baserebu bwe bayawukana waliwo kye tugamba nti tulina ba Facebook in-laws mpozi ababeera ku platforms zonna eza Facebook, social media n'ewalala. Ne ku luno batandise dda era nga abasinga beekutudde mudda nti nze ndi tiimu Rema, nze ndi tiimu Eddie Kenzo. Kituufu Rema agende, abalala bagamba kikyamu. Kati nga ffe emmeeza y'awolokose ne tugamba nti tetujja genda bwe tutyo. Katusooke tugendewo ku muntu wa wansi tulabe ye agamba ki. Wano bye twajjeyo naye ate byongera okumalamu amaanyi. Olw'ensonga nti okusinziira ku Basileya bo bagamba nti omusajja omwavu ayagalwa nnyina, bo baagala bagagga. Kyokka okusinziira ku muntu wa wansi ye yatugambye nti Kenzo abadde tawa mukyala budde, omukyala yeetaaga budde na keya. Okusinziira ku Aida nga bw'atugamba okusinziira wali eri bwayise. Amanya gange nze Aida nkolera ebwayise. Kenzo ayinza okuba nga yabali teyesiga Rema nga muyisaamu amaaso kakati Rema yeti yakola naye kwe kwefunira omusajja anamwanjula mu bazadde be kubanga yabadde talinaako birowoozo bimutwala mu bakadde be. Kenzo yalaba nti awadde Rema ennyumba n'alowooza nti buli kimu akoze eki amuwadde naye nga si kyekyo. Abeera bize ngaako. Ofiisa awo akadde n'ogamba wayi kambereko n'amaka gange ntuuleko ewamu ne mukyala wange. Naye gwe buli kaseera obeera bize. Si kyekyo kye yayagalako mukazi we. Omukyala kyasi kubeera awo nawe nola goba wadde muli baavu naye kana akantu weekali n'ogamba wayi kantuleko wano ne mukyala wange wamu. Mu bufunze bw'ekigagga tekunyumira nga omusajja taba. Si we kiri ogwo si gwe mukwano nedda ssebo. Ne bw'oba oli mwavu mubeere awo oba mulidde oba temulidde naye ng'omukwano weeguliggwa ng'omuntu. Okusinziira ku Aida agamba nti Kenzo yeesootingerwa nsonga bonga bba abakyala b'otabawa keya weekanga nga bafunyeyo sayidi B ne babeera nga beeyiyiza eyo ne bwekaba kaavuuvu bumukko. Akimanyi omusajja byabadde amwisamu naye n'amugamba nange kankulage kyeninawo. Akiraba mubeera ne pulaani biza yali yamulagadde kubanga omusajja abadde tamuwa budde ate nga tamuwanga keya nti mukyala wange ne bw'atambula tamunyumyako nga mukyala wange n'omukyala naye nga amanyi nti ekitegeeza omwami takola ki tanjagala tanfaako. Kakati ekitegeeza bwe kito kati bw'aba amukuba saidi kigi bino ebiki ebyo naye n'amugamba bw'oba okoze bw'otyo nange kankulage nti ninawo. Kati magezi kigo wa Eddie Kenzo. Yes otinga. Abantu twafunye bangi naye nga bonna ensonga ze boogerako zino nsonga za kikyala kino okukiviira ddala ku mutima gw'abakyala. Bagamba ezimu ku nsonga Eddie Kenzo eziremeseza okubeera mpozi ng'abeera ne Rema ng'oggyeko ekyobudde. Abakyala baagala nnyo bbanjula mu mikwano gyammwe ne mu bantu ne mu pabuliki nti eno haki yange tafuddeeyo ne bw'ogamba nti eno haki yange namba 9 as long as omwanjudde n'ogamba eno haki yange Rema haki yange. Tafaayo omukazi baba balina omusango ennyumba mmotoka gye babiri it's all about gain omuntu wa handling omuntu nahawe wamwisamu over others. Yes. Naye Kenzo kyogamba badde ayisa bubi Rema mu bantu abadeta olaba even yakola concert nalemererwa omwanjula nga mukyala we naye waliwo atakimanyi nti oli mukyala we. Omuntu omusayira omwana tekitegeeza nti mukazi wo obijjawo obadde ki nga mubeera mwenna ndaba nnoono kati babadde babeera bonna. Maybe ajja kubeera eri ng'ali happy okubeera ewantu nga toli musanyufu you will rather be somewhere when you happy. Ekitegeeza kati Kenzo agenda afuna ekintu anoonye omulala ensi tekomye anoonye omulala kwanaasobola bantu bangi. Omusajja abeera bize ananoonya akole ssente kale osanga zaanaawasa.
okusinziira ku bawuliriza bafa wa mu Casablanca bagamba nti Kenzo ekintu akiterwa nsonga Rema yali yanobadda emyaka mingi nnyo mu mutima yensonga lwaki olwagize bwati ne kipasuka bwe kiti n'alangirirawo omukolo gw'okwanyula ng'alinga alangirira konsati byammazeemu nnyo amaanyi bulira sikyalina maanyi amanyako gwani William Sebuma okay kakati twagala otubuulire kituufu Rema ano bafumbirirwewo erwedde yali yanobadda nga mubimanyi nedda kati ofulumyo kyenkya n'okuba kaadi yali yanobadda olowooza yali yanobadda myaka ng'emeka ng'ebiri kitundu emabega gwe ng'obimanyi nnyo najja kuba akayimba wema mukyala dokita ndekembere mukyala dokita ekitegeeza aludde ebbanga nga pepeya ne dokita yesebo bubaka ki bwowa abantu abo abaliyo abo baserebu balina tebalikyalina kibanoonya balina kuza abaana baabwe balina lwaki olowooza obufumbo bw'abaserebu buyugayuga nnyo nanti babeera nnyo mu byamasanyu ate bafuna okusikirizibwa okw'enjawulo obulamu bwabwe tebubeera free nga ffe aba bulijjo okusinziira nga bw'omanyi abakulu ba saaluuni abakola ku bakyala baffe bamanya nnyo ebyamalwansonga bagenda ne babapetepepeta ne babanyiganyiga mpozi ne basumulukuka buli kyama ne bakijjayo okusinziira ku mafi ono nga yewa saaluuni agamba nkozesa mafi obwayise ndi mu saloon salino bagiyita African Saloon obwayise Rema anobe omusajja yaleta muwabudde oba ensonga eyo nze ndabira ddala Rema yali yanobadda kubadde betuwulira abadde yanobadda naye nga just baliwo nga maama wa mwana ne taata w'omwana naye nga ye yali yagenda dda magezi kigowa Eddie Kenzo nze amagezi gemuwa engeri gyali serebu abakazi bajja kujja abalala bangi afune yeeyi ajja kufuna omulala ajja kweya nefe tubali twagala Rema okusinziira mpozi ku kitimbo agamba nti Rema ensobi gye yakola nnene nnyo okuwuliriza ebigambo by'abalala lwa nsonga kyasubiddwa takimanyi Eddie Kenzo okusinziira ku byamu ebivaayo abadde amutegekedde embaga ya biliyoni 5 okusinziira ku kitimbo naye nga musajja wattu abadde asondasonda mpola nga bakafunawo biliyoni 1 laba bwasuwa embaga eno makunale amanya gange bampita Kitimbo Dennis Kenzo talina nsobi yonna gye yakola pesi ya Rema abadde awuliriza nnyo embozi z'abantu wabweru naye ng'ate omusajja ye yeesitula n'amuteeka n'omuteesi mu nnyumba omusajja abadde yeetegeka abadde ayagala kola mbaga oba ya biliyoni 5 kati ye right now abadde alina mubadde mumpeesinga ng'alinako biliyoni 1 okitegeera ye abadde alina nga tesente tezinnawera nga bw'omanyi abasomoka Lwera bo bennyini beerumirirwako bw'atyo ne Stabua Natooro nga mukyala muyimbi ate ng'asomoka Lwera agamba kimulumye nnyo Rema okubeera mpozi nga yawukanye n'omwana ne bwe baava mpozi bwe basomoka Lwera era nange bambi nawulidde bubi nabadde mbaagaliza kapo yaabwe badde nnungi mukama badde abawadde omukisa bato bazadde omwana waabwe kugamba ng'olabira ddala abantu abalina future lwakuba ffe munaye tubeera bwetu tetumanya biri mu kisenge maka gabeeraga abantu babiri lwakuba nze ng'omuntu mpulira bubi nabadde mbaagaliza Kenzo okusookera ddala iwaffe Masaka bwe nali ntandika okuyimba twazunganga ffenna Kenzo yakimanyi era avuddeyo nga mulaba so ng'ate ndaba alina omukyalo omulungi bazadde omwana teri muzadde atayagala kukuza mwana we nga bali wamu ekyo kyembalumirwako newankubadde omukyala Stabua Natooro ebyokubeera mpozi nga abeera mu mukwano ye yabinyuka dda agamba okusindawo experience gy'alina amanyi obulumi Eddie Kenzo gwalimu era bw'ayitamu kati awulira ng'omutima gusaanuukira ddala wabula alina obubaka bwabwe bombi mpozi bombi buli omu gyali nze manyi kye bayita love ne bwe batebaddeewo ng'omusajja alina omumenyeka omutima mu buli ngeri kyemanyi Kenzo awulira bubi bambi naye agume bibeerawo mu bulamu love omuntu ne bwoba obadde tomwagala nnyo kati ng'ekyo kyaguddewo kiba kirina omuluma ng'omusajja ate okimanyi namwe abasajja temwagala kusemba naye bambi agume amanye nti mu bulamu bibaawo nsaba mukama bambi ayongere omugumi akiyitemu ate akayimba kanga akenywera nkaweereza Rema bwe kibeera nga bituufu bye boogera bituufu kitalitonoza maaso ng'ekiwoowolo mu feesi ey'omwami wo tolireka myaka kukudduka lwanyisa nnyo okukaddiwa
bwatyo nga tannamaliriza yagambye kasooka abasomereyo n'edduwa esobola okubatebenkeza baddiŋŋane kyensubira ndi kyandiba ekizibu ennyo. Ayi Mukama Katonda wange nsaba oteekewo embeera nga Lema ne Kenzo basobola okuddiŋŋana bwe kibeera nga kiganye nsaba buli omu gy'agenze amuwe ekisinga obulungi kuba mu bulamu bibaawo bwe kibeera nga ekisinga obulungi basobola okuddiŋŋana baddiŋŋane bwe kibeera nga ekisinga obulungi kyakwawukana buli omu gy'agenze afunireyo emirembe. Bwatyo nakugambye abakoddomi n'abalamu ba Facebook tulina bangi nnyo naye ate n'omuntu wa wansi sirwa alina engeri gy'alabamu okwawukana kw'abano abantu n'amagezi ki ge bawatuwaffe nga ffe bannannyini ttiimu ez'enjawulo. Ensonga eriwo eri bweti oli serebu ate baludde nga bacwacwana mu byomukwano gwabwe nga Kenzo ayisa bubirema tubala tubiwulira mu nnyimba Lema akuba ennyimba zikoona omusajja siri muyembe Adamu ogerako ebintu bingi naffe nga tubadde tubiwulira mu mawulire nga kikuluma ng'omusajja ng'olaba omusajja alagajjalira omukyala omusajja abadde alagajjalira omukyala afa ku muziki tafudde ku bufumbo Kenzo omukyala yamulemeredde agende ne amuza amukuba embaga n'ekyo nakyo kiveewo nakyo kiggwe okkiriza nti omukyala abakulemye abannemye Kenzo omukyala yamulemeredde naye afuneyo akakyala akalala awo ku bukyala bwazunga nabwo kakyala nga ki osobola okubba akakyala kasobola ozunga nako ayina obukyala bwe engeri ezimu batuzigera oluusi ne tazijjamu makulu wabula luno olugero hajati ono ng'ali mu myaka mpozi egizaala Lema alina olugero lwe yageze embutuufu kisinziira embeera gye bawangadde ne bbaawe Kenzo ayinza okuba nga awangadde naye ng'amukuba mutaka ng'alumira yawooma omanyi abasajja bajyo hajati awo weeyagala mutaka ng'alumira mutaka yabeera atya naakuba mutaka ng'alumira yawooma ate bwenagwa mutaka tono n'ogirondawo n'ogirya ayinza okuba ng'aludde ng'amukuba mutaka kumalirira n'asalawo agende kitegeeza abakyala mubeera ne sayidi byobeera waneeno naye ng'olinawo otadde okugwewalala obeerawo nga wano badda naye ng'ogumiddewo ng'onoogaye kati naddawa naye bw'ofunawo dda ng'ogenda oyinza okunaba okumala emyaka 5 nga wano badda mu mutima naye nga wooli ekitegeeza obuyimba buno omukyala wazayimba ngenda kubeera mukyala badda mu mutima naye nga waali kakati abantu abo bombi bawa magezi bombi Mukama abagumye buli omu amugumize waali wafunira eddembe wabeera naye nti omwana alina essanyu nga ali maziga akaabeko naye ndoli aludde ng'akaaba ng'abasajja ndowooza sitole ya Lema ne Eddie Kenzo erina kyebayigiriza muyige nnyo kubanga ne bw'okola ssente otya nga towa mukyala budde nga tolina keya eri mukyala ssente ojja banga ozeekolera ggwe nga ggwe era bajja kuddukako bazikulekere nga ttiimu Kenzo mpozi bangi bavuddeyo bambi okubeera nga bamunyiganyiga ebiwundu ne balaajanirako ku Lema osanga obaana akyusamu mu kirowoozo kye naye nga decision yabadde yamaze dde okukolebwa nga bw'owulira mwana mulenzi yanga ddi bwakugamba wano mu kayimba eyakoledde Lema okumanya obukyawe buluma yensonga lwaki bajjajjaffe mpozi abafubutuka mu mpozi ekika ky'ekkobe balina n'omubala gwabwe ogugamba nti omukazi lekeeyo leeta embwa lwa nsonga embwa yali tesobola kukyawa nnyo omusajja oba muntu naye omukyala ng'akukyawa mutuufu n'owulira nga kikuluma kwe kwava n'enjogera y'abasajja abasinga ebbuba abasajja abaganda nga bagamba omukazi afa n'atanoba kubanga kiruma nnyo omukazi okukukyawa oba okunoba n'agenda naddala n'afumbirewo omulala n'omulaba wakiri nga bagamba afa naye ffe ng'abatiimu tugamba ebyo bibaawo